Are you ready? When I feel a saint, then I'm getting for Nakazigo. Go on, man in Jakaranga, Kuyembaga. Akazigo get Nafuna, Kalim went to Yaboga. Kaden, if you ever question Nabifuna, Gatemu told to Scabe and Amoro, Mani Mepokumeri, Antriania, Antonia. The one that Indio, which you don't ever say, then put it down about your own Pangsa. Napa Vana, Gorokuana, Indian, and then only Akuari Kokumu. Obudde bwe bwakya ssaabasiibula n'enzira ye wajjajja agina maanyi n'okanfuna walala nga bomanyi naawe ebyompangisa bwe bibeera munaku y'ekisajja naguma nfuna omuzigo naye ate gwansobera nnyo saafuna mu ddembe lwawo mu ssente bonna linfunye era natuulanga ne nkubaganya mu mmeme ne ndowoozaamu ebyobugwenyu kyobannyini nnyumba gye nasookayo yakolima nabye n'ebisira nebingoberera naye bwe neebuuza ku bapangisa abalala nabo ng'ennaku yaabwe tugifaananya era bwe banyumiza nange ne nfuna abantu biteeke mu bbanga osanga tufuna obwogerero sibanyini nnyumba bokka be nnina okwogerako naye ne bannaffe bwe tupangisa bwe nanyumya emboozi sijja kwawula gw'osalawo oba nnyini nnyumba oba mupangisa ogenda n'olaba ennyumba bagizimba ng'esikiriza naye nkubaabwe ejjo luba okutonya ng'ekiyiriika nannyini nnyumba bw'omugamba kagweddiramu sasula etaano ojja kugikola ssebo ne bw'osasula abantu baakuno akukuba akalimi naleka ng'era tekoleddwa ennyumba mwetusula zitudaaganyi naye nga banyiriza ozibaweereza ennyumba mwetusula zitudaaganya naye nga banyiriza ozibaweereza abapangisa abamu be mulaba abatuuka emyenge ennyumba n'ebbaala nga tobyawula mubeeramu banja boogera akagambo agazi ababeera erudda mwe muswaluma n'omunyi w'omwenge nga bw'atabawa ddembe olufuluma ebweruye wasanga wakyama abamu n'omwabo mulimu abanya ogw'ettinko bwe gusukkirira n'abuza embuga ebyennyini nnyumba tabifanako naddala w'abeera ng'ayina ewuwe gy'abeera oyo lwalabika omanya kumanya ekimulezi azaagala buliwo oba gwe zibuze obaamu oyo ate bw'omuleka n'otunuulira owookumu asula ku nnyumba gye mupangisa amateeka g'ateeka gaba mawu ne bw'oba n'ekitiibwa kikusenguka tafa kuba ddiguli oba bataasoma kasita w'ebbanga n'okipangisa ng'ogonda obwana bw'ozadde tebuzannyira mu bisenge okukuba oluggi n'okuwoggana tebutema abulali wadde mufunya abagenyi bwakiriza ettalaga nammwe mwebaka teri ayita ttumbi wadde mufunye ekizibu bw'ogeza n'okukulawo ekyo kifuluma musiiba ku maggwa era mumwegendeza kubanga bw'anyiiga ekkufu lweruma ku mulyango omuteesi w'etteeka aliteeka naye kimusuula emanji gyakuluma temufaanana waliwo amakulu ag'obuyumba bwe tweyambisa obwepanga buli omu gyatiika mu mirembe gye ne bwalibaani ne bwaliba omulungi tumanyi nti ennyumba yaffe eyo yeeteeyewaluwa buyumba bw'emmanji obusinga buba bwakwe bw'okubayo ennyindo obutakudduka waliwo n'obulala obuwalampirwa ku madaala ate nga bw'obeeyo ensi ekulengera
Neaba zimba mayumba gano ugetu pangi saba jituala ngeji kasanila. Fute za teka wa sima avili wansi, nebo wa nafasi maosa. Nario kaba teka kudala kwe mwala ampira, ebali jika na ichibirira. Nesowele ya kulire cha kwenevu tambala, kujisanga wa wajiri ya mbimu. Abali na umurunjo luka ya mbisanga asma uku baba kapiri la nebeso nseka. Nyumba mwetu tulazi, tudaganya, na inga wa njimzo zibaweleza. Nyumba mwetu tulazi, tudaganya, na inga wa njimzo zibaweleza. Abafu na mpoloti ne mwezi mbira muli bulu unyi ne imba sabamu kiusemisa. Waji mtu zimbire nyumba zetu pangi sana mutasako wetu nabira. Abantu mututu ne badaga we wanabira ne walinda kiresha wangalbini. Atene kunyumba kwa wanabira ama zina kone galari ndwa tenekula. Atenga toyo gire ndipa pangi sana kwa atani abu nana munewe ina wechura. Nyumba mwetu tula zitu daganya na inga wanyini zozi wawele. Nyumba mwetu tula zitu daganya na inga wanyini zozi wawele. Abeta baru kero kusula kwe buya. Uliri zabino atora venda kuje kusula. Kovoli mwenyumbe ye uote lukete. Unona uje kumbele nyama. Ono kwa eje nkeji atori na koreze takada. No ulire nyumba we unya. Niba telinda kevienda nebye toru ayo. Atene weruta na vone vasika mukene. Wabanga na omukazi nye mupangisa, mkulanga sente ne mutenu ya. Okugulomu nye wane kukomporu wa popopo ne bolida nye na bobe itama. Ewa naku nyingi muno nako makufumbe nga boma nye mizigote jisasira. Kwebaye chomu nyamane kumyukira kusigiri aulile kuhuwa kusikolove. Janiko julide sitokela nga kukeya apangisa nyumba na mupangisa. Zize yoba nange netu sura kubukubi ove nyumba ze mupangisa. Nyumba mwetu tula, mwetu daganya, na inga wanjimzo zibaweleza. Nyumba mwetu tula, mwetu daganya, na inga wanjimzo zibaweleza. PBS njeba za nyo, nangu kuimi ilako wano maso, gamwe abatuuliriza, nabawagizi bafe, okulaba nga ndi ku BBS mbaweleza, nze Matia Kakumizi, nkubye endongo ne mwani jindebera, ngena maso. Ame wa fe zomukeze ngamwe basenyinzi bukoyo bwa mutulo twa kuntya buno bukede achali mutulonze nkune nyanyo ono kolotya ensinge gende kuba kawenge. Yaya, oliomo weba sokuru na kumchia. Kofuna yoru kumino vango mkakari na lore. Mkazi wa mkuru ya labato genda na kubako. Katiali mungu uye nekureji yeto chachisanga. Odeo olimba mbichara ya nema suse joko. Kanjira mbele na osaba kumajiba kongola. Uliomu wakoranga alaka munde. Ya sachi ombe kendele nisika doku iti wanga. Masaja wanange mwewa denyo kufuna ndoza. Jine bube sikile ili alirika anjiseno kubayo. Okubali mwakiriza wakazi na boba pakaseko. Tashari ya soza mbozi mbao inga wakuba nyo. Ne unya juzi tuwalikutuwe yeyo mbyalo. Babuli wentu nula wakaza wamiose vivabayo. Nasoka ne mpaka na antoboli ya woba nova suuzi. Macharaba mkampane jibadute kusuhulamba. Bamba na wanange na wendola bante isechuka. Mwebele mbaga mburi wota nora mbili yansu. Kweze mde ibe bazimanya mburi lwezikia. Manjo keze vikambo vyesiki denga njumaya. Nalita mituwa yeche ntambara zimwesili anga.
Kilo mwami esamu Tika kumiliza ngambi okugenda nkore.